Bakansala mkansero waka wasase kuwa kanya bilozo kukula kula na lechitundu. Omuli okole ngude zili mumbele mbichi ambiko kendeza kalipagano kebiduka. Nebidala kansene wademune mea mbeira ze maula zaki. Nga banjo debitu kidua kumukula kula na iranga mea menye ngudo za wade watani kukula. Oksitu levi njigiriza batu nasawa kulembeza kulondola masomero. Nga wezite wanatani kakusomu mwako kukuja. Banafe bagenda bakula wo. So tusaba komiti ez'enjawulo zikwatagana n'amasomero n'ebyobulamu kubanga balaba nti abantu baffe batulukanyiza omutindo okubanga abaanaffekatiamateneka bagago banasa okusoma balabe nga tebatwalatebwa covid. Kyokka yegutuuse ku byokuyisa embalirira bakansala b'ekyanze nga kansala Ronald Ssemaganda akulembedde mu bannoggana okuyisa embalirira eyakoleddwa b'ekitongole kya KCC n'ategeeza nti ssemateeka bawa obuyinza okwenyigira mu kukola embalirira kubanga yamanya ebintu ebyetaagisa okusoka okukolwako nga n'olwekyo KCC erina okulekerawo okubategeerera. Kulwa abantu abaatulonda kuba abantu abawansi fe bamanyi ebintu eby'enkizo nga batali ddagala malwaliro nga enguudo embi ng'emyala ng'obwavu fe ebintu ebyo tubimanyi bulungi nnyo era tusaba tuwere obuyinza fe tubyetere mu bajeti soka okulaba nti embeera z'abantu tusobola okuzirongoosa. Palamenti yakiyisa otholite eganya okuteeka ki mu nkola nabwo kito tuvuddeyo ng'eggombolola atist olwaleero ebeere sigino eri bakama bako waggulu bakimanye nti twetaaga obuyinza bwaffe tetugenda kugamba nga nti twagala oluguudo nga sipa abayino tuteeka mu nkola tutukane ku extent nga tutuuza kaso nga tulina na wakuzituuliza kulwokubanga buli kimu kigulibwa kuheribwa waggulu. Bakansala bano beegatiddwako mmeeya Zaki Mbeera ze Maula ng'ategeeza nti beetaaga okuweebwa obuyinza obwenkomeredde basobole okuweereza abantu baabwe mu bitundu ababalonda era n'alaga ekiddako. Bagala obuyinza bwabwe basobola bulungi okuweereza bannalubaga ne bajeti bujja byasane tono nnyo tezimala okusinza ku mima gino okukola mu ggomba ly'olubaga. So tusaba gavumenti ya Uganda Minister of Finance akulagiramu ne Executive Director wa Kampala kufuna obuyinza bwaffe nga bakulembeze ggombola ag'enjawulo akola Kampala. Mbeera ze asabye abantu b'e Lubaga okwaniza enteekateeka y'okukola enguudo eneetera okuggibwako akawuuwo baleme kusimbira ku nkulaakulana. Twafunye omukisa nga bannalubaga tugenda kukola enguudo 9 empya eza kolansi mu kitundu kyaffe nga zigerako ya Tamakt sekansi yasobola okufuna ssente okuva mu African Development Bank kubanga enguudo zaffe embi ezibadde ziyita mu bitundu ebyenjawulo ate waliyo abantu abangi. Yudaya Namyalo yakusakidde kuleero.